Zemutaba na Uganda na Jemundaba, President we mitimbagano ichuli. Buli wefuna concert mbane noji weleze guange jitekele. Seba se, uluvanyuma uluwabantu wabanji, museze nja ulokumpelezo uluwaka, ngabandaga okunyigirizi wako baitamu ku Entebbe Airport. Nore songeyo uluwaka mbuweleze Entebbe Airport, Civil Aviation, the Minister of Transport, and whoever may be concerned. Abantu mubamazeeko emirembe abayita ku kisaawe ky'Entebbe. Abantu abakola Entebbe, njagala mutwale obubaka buno very serious. Bw'oba olina omukisa ng'omuntu oyagadde omuggyako ssente n'azikuwa, well and good. Naye bw'aba tayina, ate tomumisingisa nnyonyi. Okwagala kwa mwokwe sente kuyise we kuyina okkoma nti temukyaswala. Omwana atwala obudde n'afuna ticket, n'otuukawo n'omusaba emitwalo abiri, n'omala eddakiika 7-8 ng'akulaga tayina, ennyonyi egenda. Lwaki tofuna mutima n'omugamba gwe leero binsaze genda? Bannange, abantu abakola Entebbe ku kawunta ku passport mu handling emigugu. Entebbe Airport in general, handling services authority, mweddeko mukole check ku bakozi bammwe. Nina obujulizi bungi nnyo, abantu bakoze complain, ne kituuka wano wendi, ne ngamba kati sina kyakukola. Nga president w'emitimbagano ne ngamba, nina okukola ki? Okuyisaamu eddoboozi, bantu baliwulire kubanga ijuli bw'aba tayogedde. Abantu tebawulira kati njagala obbalabula bannanga abakozi abali ku Entebbe Airport. Mukoze kingi nnyo okumalako bannayuganda eddembe. Simanyi gye mujjafutwa ku mitima. Mubeera sad. Omuntu waayitawo mubanga abawulira ensaalwa. Tomanyi kitwala muntu. Omudira eyingisa ennyonyi. Omuntu waayita mu bintu bingi nnyo okufuna tiketi. Bannayuganda they are not travelers. Afuna ticket nga teriiko insurance. Sente ennyonyi eyinza omuleka ne bamuteeka ku flight endala. Bakuŋŋaanyizza baluganda na mikwano. Omwana alinnya ennyonyi. Otuusewo oyagala 200. Ogamusaba tagayina. Akulagira ddala tayina. Omutima gwo ne gugamba ennyonyi k'emuleke libeere essanyu lyo. Ladies and gentlemen, fena tugenda okutravelinga tuba n'ensonga nyingi. Tomanyi muntu gy'ajja ssente na wagy'alaga. Tomisingisa muntu nnyonyi lwa busente sente. Bw'oba okola ku airport, tukusuubira okuba above petty things. Ennyonyi ku kisaawe wayitawo ba tourist, wayitawo ba economy supporters, wayitawo ba revelers, abantu ab'enjawulo. Mwino okuba mira ya country Uganda. Naye abantu ne babasanga ku kawunta nga sati yonna eddugala, oli miserable, oli sad. Airport twetaagawo abantu nga bali appeasing. Tudde ki? To people, omuntu ku airport kwafunira picture y'ensi. Ensi kigendagamu otandika ku airport when you reach Japan, when you go to Paris. When you enter Stockholm, airport ye kuwa reflection yensi na airport abakozi b'okukisaawe muli so sad. Simanyi why. Baba sasula bubi, I don't know. Obusungu bwonna mwabuzza kuba na Uganda naye nga tebalina musango gwe baabakola. Omuntu azze, olabye passport, olabye ticket, kyekyokka ky'olina okukola. Nze lumu omusajja yambuuza ku departure. Ali ku mulyango mbundaga passport. Ne mugamba mukwano. Oba oyagala passport ye ngenda mu kawunta tombuuliza ku luggi. Mutawaanya nnyo bannayuganda. Mubaggyako ebyabwe. Bali mu bulumi era kano ka video nkabaweereza nga mpita mu bulumi obungi bannayuganda bwe bayiseemu ku Entebbe Airport. Naye obubaka mu butwale nga bukulu nnyo. Mutaginge Minister Katumba Wamala, mutaginge Civil Aviation, mutaginge emikutu gyonna egyetaagisa okufuna obubaka buno. Mbaagala nnyo mbaagalira ddala bampita ekyule pulezidenti w'emitimbagano.
wano mu Uganda mutaka mubanga ne mumazi